still about omukunja atasera ngeza kugenda akola bangamba wa updates zigenda maaso. Account eyo official gyemumanyi limanya g'omukunja atasera, account eyo yamubulako oba yaluzinga oba yeerabira password yayo. Kati what we did, twakuta account ebadde mu mannya ga King Shiba ne tugifuula omukunja atasera update. So okumanya ebigenda maaso right now omukunja nga bwe nabagamba nti nze ku side yange ngenda kulwana nnyo okulaba ng'omukunja atasera adda mu music ate mudamu mulabe ku TikTok. So genda onoonye omukunja atasera update, ogenda kuba ng'omulaba. Oluyimba lufulumye. So okuva lwe twakomawo naye twagenda n'agezaako ne bakuba engoma n'arecordinga n'alya n'anywa okumubuulirira okwewummuza. Kati saakayimba genda ku account gye bayita omukunja atasera update oba kona mu sound wano wansi. To upload oluyimba luno mu ssaawa 4 tulina challenges 107 mu something. Thank you for the love. Let's keep pushing tusobola banga kitambula. Nabagameza kigendererwa kyange kumukomya wadde mu studio ayimbe akomewe ne ku app no mberenga mu mulaba. Era very soon agenda tandika kola live kwa account eno nyini akyali kuyange kwembadde nkyamuteeka nga akola live naye mu time ntini nnyo agenda banga liko account eriko omukunja atasera update. Mbagambye account eno yali ya King Shiba, so twagifunde yo mukunja kubeera mukunja atasera ya King Shiba. Eri ye yali mwali mumanyi takyagirina yagiruzinga weeri ne password yagirabira. Okitegedde? So akayimba era kambalekere wano sound but kwata wano wansi o using sound. Abalabe be agamba Mukama Katonda tobatta abawangaze basobole okulaba ku success yange. Kale sonko kamukunja kakubya oluyimba ne kagamba ti Mungu bawangaze. Abantu nga bapokopoka mugambo waneeno mbwera Bobi Wine babuyambi abujjamba siyezi niwe buzo obuyambi bwa jamba siyezi abuteekawa. Atuzimbira amasomero tebali kuzimba amalwaliro obuyambi bwagenda okufuna mu bazungu mbwera Bobi Wine musiyazi soka musajja mufumbo alino nonga n'abamwogere bamusina bafumbo bawulu batimu kazaboni kaino no byabakalidde ku mimwa era mukunja wetu kubira kayimba kaneno Mungu bawangaze ye kubanga abrono balina okubeerawo balabe ebintu binene bye bayogeranga bibakalire ku mimwa.